Ssente wa disitulikiti empya ey'ekyotera kya Lubega ziddamu musooka alayiziddwa wakati mu ssanyu okuva mu nnamungi w'omuntu eyiye ku kitebe kya disitulikiti eno ekasaali okumpi n'ekyotera. Ziddamu alayiziddwa akulira abakozi Idris Kasozi naye oluvannyuma n'alangirira abaalonze ku lukiiko olufuzi nabo oluvannyuma abalayiziddwa ne bawera okuweereza obulungi. Ssentebe ziddamu oluvannyuma lw'okulayizibwa atandise okubirizibwa olukiiko lwa disitulikiti olusoose mwawulidde ebiragiro ng'abakozi ba gavumenti bonna bwe balina okwambala yunifoomu n'obutatulanga butuuzi mu woofiisi kyokka batuuke ddala ku muntu owa wansi. Tuyawo abantu abatuweereza abasomesa. Oluvannyuma lw'okulayira ayogeddeko ne Bukedde TV mwatutegeereza nti ekimulagiza abakozi okwambala yunifoomu kwe kulwanyisa abafere abeetegese okubba abantu nga beefula abakozi ba disitulikiti eno. Tutema kubatasejja abantu bafunewo abantu basanze wano tifayakiyama tufuna mulimu sisigenda kusaba ssente bafune emirimu n'olwekyo amugamba kusasula ssente ofune omulimu tamuwa ssente. N'omubaka wakakuto Christopher Kalemba ayogeddeko naffe n'atutegeeza nga bwe bagenda okolera wamu ng'abakulembeze okulaakulanya disitulikiti empya nga yaakulira abakozi Idris Kasozi alaze obuvumu bwe balina okutandika okuweereza abantu. Saba tukolere bumu tubeera obumu buli muntu ayambe munne kuba mu buzibu ate ne ssente gavumenti zeneetuwa okukola disitulikiti zaffe zikozesebwe mu bulungi. Tukutira bonna abaagala services za disitulikiti okubanga bajja wano kasaali kulaba nti tukola ki tutandika. Oluvannyuma ziriddamu n'abawagizi be bayisiza ebivulo. John Bosco Mulyowa yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.